olugalo asazeewo naye n'asituka n'agamba Paulo Kafeero abudde bululu ekintu nekimulinnya n'agamba sisobola butagenda zizino ssaawa 8 n'asawo n'agamba kantuukeko ssebo tusensebuse webale nnyo abantu b'ekyambo gye muli kiri kitya gyemuli ekyakafeero kiwedde zikiriza tuzimbe statu ekijjukizo ekya Paulo Kafeero ekokonjeru genda kukizimba Ronald Kibu ekyo ayagala afe genda kukikola nzize n'ebisirikirwa mukyala wa Paulo Kafeero aze wano ataamu bisirikirwa mukyala waffe bano baganda ba Paulo Kafeero nani wano Joseph nani wano Fredi samuno kibalama atabani wannanganga emusi w'ekika naye mulina kati lwekiruma akole ki Paulo Kafeero yali mukwano gwa taata wange Simbwa emayikiti ekokonjeru era nze ndi mwana wammwe banzaala wano Kyaggwe era kyenvudde nsalawo nengamba kagende kakase oba abantu bakyamanya olunaku luno mwebale mukyaswaza olunaku mulukola ki mulumanyi nga 17 omwaka ogujja tujja kuba nayo statu ya Paulo Kafeero ekibuga kyaffe abawagira ekyo muwanike abawagira ekyo tukole ki genda kukikola olw'omwana waki w'Ekyaggwe bisirikirwa waali ono mwana wange Daasi mwebale kumuwagira buli wakuba omuyimba wa Paulo ngagamba oyo kale ye waffe yasinga gye muli addemu lukoba kuki kati ono kababuuzeeko kubanga olunaku lwabwe Daasi afuddemu Daasi akole ki yenna anyiize akusonyiwe bannange nze sirina bigambo nga bwe mundaba naye mwebale okwagala mukwano gwange bannange mwebale nnyo nga muli bangi bannange abantu bafudde nnyo abantu balina ebizibu kubanga badde kino sikirowooza nti emyaka gino gyonna mukyasobola okubeera wano bannange neyanzizza mwebale okwagala omulenzi oyo bannange mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalege ebyo byebyange naye nga neyanziza nnyo mwebale omukwano ogwo nze sikyamanyi kuyimba eddoboozi omugenzi yagenda nalyo banatebakubayo oluyimba lwange naye nandibayimbiddemu mulinayo oluyimba lwange lwemumanyi luyimba ki ate olwonze naluyimba singa mulinayo lwemumanyi nandilubayimbidde naye temulumanyi olwange lwe nayimba ani alumanyi luyimba ki manenze kandeke babayimbire naye nga mbagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala tusimye nnyo mukyala waffe mwebale okujja minisita wange tonagenda obadani waliwo akalongolo minisita njokyayi sisobola kubaka njokyeyoje aluwa jajambu banjoke swazi tobuziza ku minisita kubanga minisita agenze mu projekiti yaffe jangu banyongere swazi minisita tugenda mutuukira mu ofisi agenda mu foundation